Leero lunaku lwa Sunday bino benjogera mbyogera mbikakasa sikakiddwa sisasuddwa era sitiisa ziisibwa bifa ku ntobo ya mutima gwange na ku ntegeera yange osanga naali eyo ng'ategeera nga nzajja kukkiriza nti ya nzikiriza ne Penge. Tulina abayimbi Uganda nga bo bakola amannya gaabwe tegalivaawo. Nsaba osooka ompulirize nga tonnayomba nga tegalivaawo. Teri agenda bambula ku kitiibwa kyabwe, teri alikola ki, tebalivaawo. Abasatu bazimba kakundi kaabwe, Bebe Cool, Bobi Wine ne Chameleone. Bayimbye ennyimba ezitulyowo omwoyo tetubabanja. Mbabuulira tebalivaawo. Naye ng'omupiira nti waliyo ba Maradona, ba Pele, abo baavaawo. Kati waliwo ba Messi. Ekyawula ku mupiira nti waliwo kye bayita retirement, nti omuntu bw'asamba omupiira amagumba ne gakula awummula, ekitali mu kuyimba kwa Afirika oba okwe Uganda, nti bano aba big three oba abayimbi bemuwakanira nti Kamiri biki biki bakyagaanya okulekulira ekisaawe ky'okuyimba. Kiki ekiva mu ekyo? Tebaagala baana bano bato babayiteeko oba bazitono nnyo abakenolegi nga nti nno bano abaana bayimba. Olw'ekano akakundi ke baazimba ak'okubeera abasita kizibu okubazza ebbali oteekewo bano nzija. Olutalo olubindabinda luli wakati wa Chameleone na King Saha oba n'abakenzo n'abaani tululaba ffenna. Naye nga we natandise nga mbagamba nti abasajja ba Kamiri ba Bobi Wine ba Bebe Cool baakola tetubabanja. Naye industry eriko bakubbo. Ng'ozadde omwana wo naye anaazaala naye omuwone banazadde azaale nga tukyateneza Chameleone na Bobi Wine na Bebe Cool. Music alikomaawo aliekwatya kwaka akakundi nzija. So nga tonnawakanira muyimbi wo nze Bebe Cool muwakanira. Naye mmaika kuliko abantu abayimba tudde King Saha yatunda. Njagala gwe naawe wagira Chameleone okukkiriza nti Chameleone yayimba dda tabanjibwa. King Saha right now is the biggest artist in Uganda. Period. Wabangawo ekiseera nga Kenzo yasiiba ku nnyonyi. Nga Kenzo agenda e Malaysia wawonanga atalagga. Akuba neera mwagano mususa Chameleone. Naye ng'abikoze byonna BET ebitiibwa akubye mu Congo simanya Ivory Coast atambulira mwanga Chameleone gatatambudde naye era mwagaana okumususa kwoli oba ogamba nti kale Kenzo okoze. Ku byonna byakoze era naye mwagaana. Olw'akakundi kano akalemeddewo mindset etulimu nti bano be bannannyini industry kyakomaawo. Ni wabeerawo n'omwaka Palaso gwe yafuga oba emyaka Palaso gye yafuga nga yekka yasiiba ku nnyonyi ye muyimbi ow'ebbeeyi. Ladies and gentlemen, kino nkibagamba sikakiddwa. King Saha ye muyimbi asinga okuyimba Uganda kati. Currently, njiteekako ssente awakane I can debate with anyone. King Saha is the most talented artist and the most selling artist in Uganda. King Saha ye muyimbi asinga okuyimba Uganda kati. In this generation, era ye muyimbi asinga okubeera ow'ebbeeyi oba okubeera nga ever trendinga. Ekyanyiriza King Saha nti ng'omusajja munne bagamba nti omusajja wuno akulemesa okukola naawe olina famire ne maama wo. Tetuganye Chameleone alina kuba yalina we yayambira Saha. Naye Saha kimukaabizza amaziga nti lwaki olemesa akalimu kange nga nange nnina abaana. Bannange kibi nnyo ogenda ku makya banoowulira nti munno gw'okola omulimu naye ate akulirira okulaba nga tofuna kasente. Tagambye bwe tamuyambangako naye amugamba nange nnina famire. Lwaki? Chameleone right now takyasobola kutunda bisaawe. Chameleone takyabira nnyo kutuwa bambo traveling nti ndali ku demand. No. King Saha ye muntu kati ayimba abantu ne bakaaba. I don't care watanaaba. I don't care mujja giyite enjaga kuba saazo n'ate yalondebwa abantu yali anyeddewo ku njaga. Ekyo kyose sijja kitwalanga kikulu. Mbabuulira nti bwe kuba kuyimba. Let no artist do a mistake. Nti wagala kuba tolinga King Saha. Nziramu tewabira artist agala okukola kye bayita mbuno akamanyiro mbo yagala bato ne Saha. Bobadde oli artist ng'essaawa zino badde oliko obuyimba yimba bw'oyimba ng'obaddeko ku kana akaseera akayiso by'emyaka egiyise kakasa that will be your downfall. Bobadde wagwadda ng'oyagala kweripa ku King Saha ogenda kugwira ddala mpaka tojja n'okuddamu kuzuukuka. Kino mukitwale nga mukijje ku nze. Eno y'endowooza yange ate nga gemanyi ge mazima. Abayimbi abanene bayimba dda obuzibu bwe tulina bwe twogera ekintu mwe mukyaleeta bino bisitule tetubabanja. Ng'omupiira wembagambye nti waliyo ba Pele ba Maradona bagenda omupiira tululaba nti ba Ronaldo ba Messi
bikyagenda maaso talanta we zitambula. The only difference mu arts gwe tulina Uganda is people don't acknowledge what they call retirement age. Ayagala siba nga ayimba ate obuzibu bujjira singa abadde si mutebenkevu mu mutima nga oba yazanyira mu linnya lye. Chameleon is a big artist, naye yazanyisa erinnya lye. Chameleon muyimbi yali asinga obugazi, naye yazanyisa erinnya lye ne weekanga ebintu ebintabyakivinze. Yes, that's why he's fumbling. Kati akuutana ne bana abaana abato yazanyisa emyaka gye egy'obuto oba yazanyira mu linnya lye. Bobi Wine kyataka Bobi Wine bwe yayimbanga nga yeekulaakulanya eno biki naye omuntu ng'alaba emyaka gimuyiseeko ko n'abaako ebintu by'ataakola weekanga akola ebintu omusangasanga mu cases betasobola mmusangamu ate nga muntu walinnya linene. So mbadde nze mbagamba nga mponingira nga ntwala omulanga tewabeera omuyimbi amanyiira King Saha mb'osaba battle, that will be your downfall. Right now King Saha oba mukyafu oba anywa enjaga ye musajja asinga okuyimba kati Uganda bw'ayimba okaaba. Saha is a different breed. Tokola battle ne Saha ajja ku kamba bulire. Saha asobola okukwata abayimbi banana abateeka mu keegi n'abakuba. Saha kati asobola okukwata abayimbi banana abakuba n'abasiyaga mwenna lirikali. Tewageza omuyimbi ng'oyagala okuswala. Kola bukozi just indika battle mbokoze kashombo oba Lugogo King Saha ateeke ye wagiteeka olabe. You won't get the people. King Saha ajja kujjuza gw'oswala badde toswala nga wali wakola dde erinnya nti osaba battle. Oyo omwana osobola okuba omusinga okuyimba ennyimba zo they will always live on forever. Teogeza n'okola ensobi current kati omuntu ayokya lubabu ono kaamulali pilipili ngamba ku Mansuru. Yeah. Waliwo ekintu kyenjagala okubabulira ekikwatagana ku Bobi Wine ono kye namulabamu nze nga nze kiŋŋamba nti Bobi kino kye mwenyumirizaamu. Bobi Wine ne kiri kye bubuusa amaaso kye bayita obuntu. Bobi Wine ye muntu gwe naakalaba mu ba entertain oba nabyabufuzi asinga okuba n'obuntu. Nti Bobi Wine ono ne bwe baabeeranga mu music ng'alina gwawolagana naye omuntu oyo yafunanga ebizibu yateekanga wali beef najja n'abeera nawe nakulaga nti tuli ffenna oba nkulumirirwako omwene embeera gy'oyitamu. Nze ne musajja mugagameeri nze ne wonsala omusaayi ndi mugagameeri ndi mubebeku ne wonsala ensale ndi gagameeri naye asita yafuna ebizibu lokawboyi yanoonya engeri gy'atubeera nga atubudaabuda kuba nti bebekula ebintu bye naye mwenga mbimanyi nti tulinamu abantu tuoba ne beef seetaagya dda saagala kumanya naye twafuna ebizibu bya mirundi ngeegi. Alafa oliiso funa ekizibu ku liiso Bobi Wine oyo yanoonya ndawusi n'agamba munaye musajja muŋambire ng'alabye n'omwana bebekulu yalwala eriiso n'agenda ku operation ne baamukuba amasasi. Bobi Wine yateeka wali beef n'agizza wali najja n'agamba wayi ng'olabira mwabiraba ku TV yazaabyogera kyogera ku buntu. Kale ekiyombe King Saha anoonya obuntu obuli mu Chameleon bw'atalaba. Lwaki? Tukijjewo ekya King Saha ne Chameleon. Naye kankujjukize nti Chameleon azaafuna ebizibu. Kodde Chameleon tayagala Bobi Wine olw'ebyobufuzi ebibaawula. Chameleon azaafuna ebizibu. Ne bafiirwa Buganda wamufule Bobi Wine yajja mu bikooti mwamulaba n'atuula. N'abeerawo ekiro kyonna omukulembeze w'eggwanga. N'abeerawo n'okuziika amabugo n'amugamba Buganda nge ng'olabye ne muganda wo. Hamufule. Naye ekiyombya Saha nti anoonya obuntu obuli mu Chameleon nti munnewo ne bamukubye ekikompolo oba kigambe ekikompolo oba tiyagaasi oba ssasi ne bamubuuza mukatambi ng'ensi eraba tiwaye munno obyogirako ki watikise nemgambi ng'alabye n'ebizibu nga ye wazaamubeererawo ebbanga lyonna ng'afunye ebizibu tebakolagana nnyo waliwo ebibaawula. Omusajja agamba Bugambi it that's not my business. So ngenda twala okusaguno mbagambe nti bwe bwana omuyinza omulaba ng'omuntu gwe muyinza ogisaamu amaaso naye omusajja ategeera ebyobufuzi n'ategeera ennono omuntu kwalina otambulirako nga zaabwe zikutana n'obuntu. Bobi Wine nze musajja gwe naakalaba nti era nkiwo ne Museveni oyo waageza afiirwa omwana nga bwatu bayinza okukuŋŋaanira oba bannabyabufuzi Bobi Wine ajja genda amugambe ng'olabye n'omwana. Chameleon ekiyombya Saha jasiru kitono nnyo kyasi kuba na buntu kyokka Lucifer naye Belleng.